ennyanja ya Kabaka esangibwa mu ggombolola y'e Lubaga mu disitulikiti y'e Kampala mu Kyaddondo okumpi n'olubiri lwa Kabaka. Abantu ab'enjawulo bazze boogera ku byafaayo by'ennyanja eno ebitandikireyo ku mulembe gwa Ssekabaka Daniel Mwanga basammula ekkere eyalagira basajja be balabe nga basobola okumusimira ennyanja asobole okuseeyeyanga okuva mu lubiri lw'Emmengo okudda e Munyonyo. Okusima ennyanja eno kwayimiriramu mu biseera bya Mwanga bwe yawaŋŋangusibwa era kwaddamu luvannyuma. John Sempeebwa nga yakulira ekkadirizo lya Ssemagulu e Mutundwe agamba Kabaka Mwanga yayagalanga nnyo okutambulira ku mazzi saako okuwummulirako. Kakati Ssekabaka Mwanga yali n'emyaka 16 ng'ayagala nnyo okugenda ku mazzi. Amazzi nga gamunyumira nnyo era singa yafuga kati Buganda yandibadde ne swimming pools nga 3. He liked the water. 2 ng'ayagala nnyo okuyigga ku mazzi. Ono agamba ebyafaayo by'ennyanja eno byekuusiza ddala ku bajjulizi olw'ensonga nti Kalooli Lwanga yali musaale nnyo mu kusima ennyanja eno. Kwe kuyita basajja be n'ayita omusajja ono ndikumulaga yalina amagezi mangi nnyo wadde teyasoma ba engineering. Ndikumulaga n'amugamba nti sebo tujja kikola wano waliwo ensulo tugenda kusima ennyanja yo tugijje wano Emmengo tugigatte ku nnyanja eri Nalubaale. Era engineer Ndikumulaga n'atandika okusima. Bw'asima n'abuuza Kabaka ti Kabaka mpaayo ku bantu who are supervisors. Kabaka n'amuwa Kalooli Lwanga. Awulira Kalooli Lwanga yali supervisor mu kukola ennyanja eyo ne batandika okusima. Abasajja monna mu Uganda ne mu Buganda ne bavaawo bajje basime n'abakyala ne bajja. Why do I have proof for this? Abakyala omulimu gwabwe gwali gwa kujja ttaka mu nnyanja. Abasajja basima, abakazi nga balina ebibbo obusero nga bajja mu ttaka. Akawungeezi nga bagenda ne batambula ne bagenda eri gye tuyita Nakasero nga gye basula n'obusero bwabwe nga piro ku makya nga beebuuza nti owasuze otya? Tinasuze nakaki, nasuze Nakasero. Kyekyo lwaki kati tuyitayo ki Nakasero. Wabula tikyasoboka nnyanja eno kugguka nga Sempeebwa bw'annyonnyola. Naye Mwanga n'afuna obuzibu mu 1888. Era ono omusajja wono Katikkiro Nsimbe Kalyabugatte n'amucangacanga n'abavubuka ne bajjako Kabaka Mwanga. Kabaka Mwanga era yewe yadduka n'agenda akumpi ne Mulungu awo. But ejjanja eyo yali etuuse ku luguudo lw'e Busaabala. Okusinziira ku Father Joseph Musoke Muwonge azaanoonyereza n'okulondoola ebikwata ku bajjulizi ba Uganda agamba nti okuttibwa kw'omujulizi ono Kalooli Lwanga kwekuusa ku byennyanja eno. Munnange abasinga omulimu baagutya bali ku ddembe ye ku bakooli. Kabaka yamugamba nti bali ku ddembe ye oba gwe tosobola gukulira nzuulira n'agukola n'agenda ng'abeekubako nti muliono nti ntayi. Kalooli Lwanga n'aga nti ogw'okusima ennyanja ate n'erya Kalooli tannalifuna ye Lwanga neyo yafuuka Kalooli Lwanga n'aga nti nze omulimu nja gukulya. Kabaka n'asanyuka amala agambe buli muvubuka omulenzi buli musajja alina obusobozi akwegatteko omusima ennyanja. Ono atubuulidde nti mu kiseera kino waliwo omu ku bambowa ayitibwa Senkoole eyalina akakuku ku Kalooli Lwanga. Kati Senkoole n'agenda ng'akuba enfuuzi ku buli omu ku mutwe. Oli waakufa buli gwakubako enfuuzi oli waakufa. Kaakati nno bwatuuka Kalooli Lwanga naga mulenzi gwe ojjukira kyewankola emyaka ng'ebiri emabega. Senkoole y'omu ku basajja abajjanga leeti nga tusima ennyanja ya Kabaka. Kati Charles Lwanga nga supervisor n'amuwa punishment nti oze leeti leeta embuzi fine. Kati kwolwo Senkoole n'akitegeera nti Kalooli Lwanga y'omu gwe batwale na mugongo n'ayimirira awo n'asaba Mukaajanga nti Mukama wange ono ye mumpe nsaba mummalirize wano nina ensonga zange. Ate Mukaajanga ensonga yali azimanyi. Senkoole n'agenda n'asikamu
Kalooli n'amuyita naga nti aha ensi eno yeetooloola okyajjukira bwe wanzijako embuzi zange nti nze leeti kale nange nsazeewo oli leeti vaayo jangu n'amusiba n'amuteekako enku ntono obune gutandika omumwokya bwe gutyo. Ennyanja ya Kabaka eno bye bimu ku bintu eby'enkizo Obuganda mwe bwenyumiriza ng'era mu kiseera kino Obwakabaka buli mu kukola nteekateeka okulaba ng'etuusibwa ku mutindo ogwetaagisa. Gerard Luyima, NTV, Akawungeezi.